TV mujjukira nti wabaleetedde omuwala bosi we gwe yeesibyeko okubeera nga addayo naye Uganda. Bangi mwebalenyuma amuwadde amagezi naye era naye ewa amagezi, naye mbabuulira nga buli bw'obanga oyagala okulimba gezangako okubeera nga ekirimba ekyo kidisikaasinzeeko ne bakadaama banno oba naffe okusharinga ku information eyo, kuba oyinza okulimba ekintu ate ekikuyiwayo nekikuleetera okubeera nga oli alabira ddala nti nno olimba. Ekisookera ddala, buli bw'olimbanga ekintu omuntu ky'asobola ogogolingako manya ajja kutegeera nti olimba. Ensonga eno ngireese lwa nsonga nti Kadaama agamba nti yagambye boosi we abagenyi obwedde abagenyi bonna abajja ng'abagamba agenda ne Kadaama Uganda ddayo ne Kadaama Uganda, ekitegeeza ddala nti nno yabadde akitegeeza ky'ayogera. Kati Kadaama kye yakoze n'amugamba nti korona yeeyongedde Uganda. Korona yeeyongedde Uganda, tebajja kukkiriza kugenda Uganda. Ko boosi n'agamba korona waba yeeyongedde Uganda naye kitegeeza togenda genda Uganda. So sigala wano tukolere emyaka emirala ebiri. So mugezengako okulimba ekintu ng'ekintu ky'olimba ali naye tekigenda okuyiwayo. Kuba kati bw'oŋŋamba nti korona yeeyongedde mu nsi gy'ogenda, ne boosi naye wa ddembe oba abeera w'amagezi okugamba nti togenda. Ate era bw'ogamba nti ogenda kukomawo, korona bw'aba yeeyongedde ogenda kukomawo otya? Kuba kitegeeza ogenda kubeerayo ebbanga ng'ate ffe tubadde tukuwadde oba wiikisi bbiri, genda olabe ku bantu b'okomewo. Kati kitegeeza korona yeeyongedde ogenda genda e Uganda, oyinza obeereyo oba wiikisi nga bbiri z'obadde otusabye, wiikisi ezo ebbiri. Kijja kutegeeza nti korona yajja kuba tannakola ki? Tannaggwawo. Ne bw'onoobeera ozze eno e Buwarabu ogiyinza okweza nga bakusookeza na mu karantiini. Kati kaŋŋambe nti buli bw'olimbanga ekintu sooka obaze, sooka okidisikaasingeko ne banno babuuze bwe njogera bwenti ne bwenti mbadde mulowooza ki. So Kadaama okukakana boosi bwe yategedde nti amulimba kale yalinga agenda okubeera nga akkiriza okumuta agende, naye nga kitegeeza nti bwe mbeera nga ddala njagadde okugenda ewammwe n'ondaga nti ombuulidde ekintu ky'obulimba n'ondaga nti toyagala ŋŋendeyo. Ffenna tuli bantu, boosi ono ajja kutandika okufuna embeera agamba omuntu ono gwe mbadde njagala ye tayagala kubeera nga ŋŋendako ewaabwe. Kiyina engeri gye kiwaamu ekifaananyi ekirala. So mbakubiriza nti buli bw'oba ogenda okulimba, kuba okulimba buli muntu ku nsi alimba, tewali muntu agamba ntalimba. N'ekisinzira ekintu ky'olimba bwe kiba nga tekikosa, nze bwe mba nnimbye ekintu nga tekikosa nga gwe omuntu nga njagala mpitewo, tekibeera na buzibu. Okuggyako omuntu alimba okutabula abantu oba n'okubeera nga alina ekintu ky'ayagala okuyisaawo ng'ate ekyo ky'ayisaawo kigenda ku affectinga nga gwe. Kuba Kadaama okulimba nti ŋŋenda nkomawo, tekibeera na buzibu. Nze mba njagala genda Uganda, mbeera siina kyenku affectinze nga gwe boss, ate nga mba njagala genda kulaba bantu bange. Naye nga buli kintu kyonna kyemulimbanga gezanga okubeera nga okidisikaasinzeeko ne banno okusobola okubeera nga gwe kennyini teweeyiwaayo. Katuwulire Kadaama ono n'engeri gye yapanzeemu ekintu kya korona nti korona Uganda atabuse. Halo, Nyabuli, Kadaama TV. Mr. Kadaama TV, nze nabadde kugamba nti yenze yatagamba boosi wange ayagala okujja nange e Uganda, naye namugambye nti nalabye kimpitiriddeko nga buli bantu abajja okukyala abagamba nga bwagenda nange e Uganda batabani be bakamwana bawala be bonna bakyadde bali wano ng'abagamba ŋŋenda naani n'omukozi wange e Uganda, ne ŋŋamba omukazi ono muyiye ntya kamuyiye mugambe e Uganda korona yeeyongedde. Kati nambuuza abazadde wo abagambye nti tugenda naawe, nemugamba nabagamba korona yeeyongedde tumulinde kakakani mujja kujja, naŋŋamba ekitegeeza naawe togendagenda toba waliyo korona leero walingoddemu otukolere emyaka emirala ebiri. Nentabuka nemugamba nze ŋŋenda kulaba abaana bange omwezi gumu nkomewo. Awo nanyiga nakola neyenyinyibwamu nagamba Uganda mushikira fi korona Uganda mafikwezi. Nemugamba nze nzirayo ba visitors be batakkiriza naye ffe
bannansi batukkiriza okuddayo mu nsi yaffe. Ne mugaanze yakulaba n'ajja kudda mbakolere. N'agamba kati onodde otya ng'ate kolona gy'ali. Ne mugamba nja kudda, nja kudda. Mr. Kadaha TV n'ennyumba nnene saagala giddamu. Ennyumba nnene, fulo ssatu, ate nga ne ku ludda abasajja gye bakyala wanene waliyo luumu mukaaga, abasajja mwe basula baba bakyadde. Luumu erimu entebe two seaters. Luumu erimu entebe two seaters, entebe 30. Ne luumu erimu kapeti. Ne luumu erimu kapeti ewali gasi ewansi we bafumbira gahuwa. Ne gala mwe baliira etuuza abantu nga 10. Ne toyi ne stowa. Buli mikinisa gye tukozesa eno mu kalina. Mu nyumba eno ennene si yeekola eri ku ludda lw'abasajja naye waliyo byayo ebikola. Era nga nakajja nga baleetayo omusajja alongoosaayo n'oluggya lwako. Nga mmanyi bwe kigenda okuba nga nze nnongoosa eno. Naye maama baala bamazeewo emyezi ebiri ne batandika okungamba nayo nkoleyo. Mr. Kadama TV nze nkoowa, nnyimirira ebigere n'ebizimba, n'oyoza ebintu wano nga bakyazza bafumba endiga nnamba, ebisaniya ebinene, ebitamu ebinene, akubasinza atera okufumba. Batera okwefumbira oba ne bagula ebweru. Naye nkooye bakyaza buli lunaku. Nasayininga abantu 6 ku kontulakiti, nasangamu abantu 20 mu nju. Kati abawala bonna bakyadde n'abaana baabwe 3 ne bbaabaabwe ne babbaabaabwe babeera wano wiiki 3 wiiki 2. Babaddewo bamalayo wiiki 2 nga bakomawo babeera wano. Ekisibo kyonna bakimala wano abaana be bonna 8. Gwabakolerera mpoleza bagololera. Oteekako kukyunga. Mukazi n'akuvuma buli lunaku. Ne bw'olya ku kintu nga gamba gwe toli musiraamu, tolina kulya ku kintu nga ffe tetunnakirya, tosaala. Ne mugamba nange nsaba mu ddiini yange. Osaba ddera osaba otya? Oba okiraba n'akuvuma nga bw'otalina magezi. Ate nga nakajja nakamalayo emyezi 8 yalinga anvuma buli lunaku n'ekitaliimu. Oba asanze ettaala kweziri ekiro ng'agamba mbunze nazireseeko mu ffumbiro ng'ate mutabani w'ajja okuggya ebyokulya mu firiji n'ateekako ettaala n'agenda. Oba okiraba tebatubalaamu magezi batusosola kati alaba kontakiti yange agenda kugwaka neeyagerezaako ng'oli mwana wange naawe nkwagala. Bali myaka 5-7 omwami n'omukyala era banzaala. Mbu naawe nkwagala oli mwana wange nnyina ogenda okulaba ewammwe bazadde bo nambule ne Uganda. Namugambye korona mungi tebakkiriza ba visitors. Tebakkiriza ba visitors. Mbu naawe awo tokyagenze. Ne muganzi nnyina ogenda okulaba abaana bange nisinga abaana bange abaabwe nga babaagala ne bwafuka mu ssowaani tebamugambako. Babatwalanga golodi. Bwe ntyo ne ngamba oba yabitegedde ndalaba eyennyamidde oba yategedde nti mulimba. Yamanyi naye nze sidda mwene ennyumba lwakuba nti nakubeera single mother. Naye nze waliwo olwentuka ne ngamba oba mbekyangireko banzizeeyo nga mpulira nkooye nga nneenyiye ng'emirimu gimpitirirako n'owulira ng'ogudde n'eddalu bannange ate oteekako n'omukazi okkuvuba. Siyinza kudda mwene ennyumba ne banaalaga batya nti banjagala kati ku budde buno. Ennyumba ngikooye nkola nnyo ne nzimba ebigere omugongo ne gunnuma. Olw'okukola ennyo ate n'okukyaza buli lunaku. Nandibadde obanga ennyumba nnene naye bwe bakyaza ate omenyeka nnyo kuba bakyaza bangi. N'okola kino n'okola kiri. N'oyoza ebitamu. Bannange sina kye nkulojjera. Abaana ne baddugaza ebisengo bawa akabikuuta ne bawandikako ne basigako chocolate. Ne ngamba kasita mukama ntaasa ne nkifuluma. Sidda mu kino ekiyumba bafuna abalala. Kadama TV nze olaba ennyumba gyendimu erimu ebisenge 3-4 ate kati ne waggulu bulijjo nnongoosayo atlist nga si buli lunaku nga nnongoosayo katonotono atlist mwezi emirundi ng'ebiri. Naye kati omulenzi ali ku koleji yagambye badde balina luumu yaabwe abalenzi babiri owaabirimu ogumu n'17 mbu omuto amutawaanya abeera ku ki ku kompyuta buli kadde teyeebaka bulungi n'atwala waggulu obuliri bwe. Kati naye ogenda kuba nnongoosaayo buli lunaku buli lunaku. Nzere ennyumba sigiddamu wadde kati balaga nti banjagala nnyo. Ojulirira n'ogiddukamu nga tonnamalako kubanga okoowa ne weenyiwa. Awo bwentyo ne mmweggyako bwentyo ne mugamba kolona mungi. Nagamba kale ojja kendulabe ku baana okomewo
naye ng'era ayogera ayimwennyamivu ng'alinga alaga nti nno mulimu.